amagumba chegasubiza bawagizi bange ti amagumba nga wawudde magumba galirwede ato busungu bwempulina mukomeza oga nkolongo nyenda mufumita amagumba shadiri abyanza nnyo yagenda mu olympic taleta ywa deka bronze koti ne ulyanga yito olympic olympic byebichi nze magumba nkuba ebyaddala abamanyi be bamanyi teri asaba nali match record jenina ayo teri yali amaze konange kwasaba ati mu nsonyiwe naye ebyo bibaawo osobola ogenda ku mbaga okwokwo okukwasa omukazi ne bigaana omuwala n'asigalayo mbadde mu ne challenge obutonotono mu training agani mbadde sowa kuba mala mmaanyi kugwogera nga nina okuwaga sigale nga mbazaamu amaanyi naye nze mbadde nsaba bw'aba akakasa nti ankuba addemu amperi match ankubyekewo first round ekitegeeza ankuba addemu amperi match